Aleni Kajinanga yakulira ekitongole ky'enguudo ekya Uganda National Road Authority okutangaza ku by'abakozi abaagobeddwa kiddiridde abantu okugenda nga babibongesa nga bwe yagobye abakozi 8 so nga bali ana bokka. Contracts board is terminating abantu 5 abalala 3-5 si 8 3-5 contracts zaabwe zaggwa teyali nti waliwo omusango oba disciplinary oba waliwo kyebakola. Agamba nti bano bakyagenda mu maaso n'okwekebejibwa oba nga ddala basaanidde okuddamu okukola mu kitongole. Ayongeddeko nti mu kiseera kino bakyetaagayo abakozi abalala kubanga abaliwo batono nnyo ekiyinza okuzingamya emirimu. Kubanga tuteekawo anaakola oluguudo bwe tuyita kontulakita ne tuteekako omulala anaamusupervise naye ffe ngaba UNRA tetusobola kutuula mu ofisi ne tulowooza nti emirimu gijja kutambula bwe naye ekyo kivudde ate kubanga aba project managers abandikoze supervision batono. Akakasizza nti bagenda kuddamu okusasula bannannyini ttaka awayisibwa enguudo kubanga bakizudde ng'ettaka libeerako enkaayana nga balemererwa okumanya nannyini ly'omutuufu. Bwe tuba nga tugenda kompensatinga omuntu twagala tukompensatinge oba tusasule oyo nannyini ttaka naye tusanze abantu abandi tebalina titles. Aina title eri mu kkooti kubanga aina emisango oba abalala baina tanafuna title nga ali mu process ya kufuna title te process ya kufuna title pamfu ne tulaba nti ona aina title tetulaba lwaki tumulwisa omusasula ate nga ye ebyo ebitereka. Aida Nakazi, ne Peace Navuga be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.